Nzezikiriza nti abantu bali badde bakirizo kufumbira kumanda ne abakulu batula nti amanda bagatu mwayiseteka elya gasa batugabire ko. Bagaba ko buchupa anga 10 ne beddira yo ne baziria. Bano bali nti olabo omusajja omusajjo natula ne banne. Nebale mo kuwa banansi mire mubisera bia COVID. Wajiju kile mire. Batu. Nebi janjaro. Ibi batu wewe. Sebo kama watu. Wote batu uka. Sebo mbe ya mubatu. Bale to janjaro. Batu kwa ibaleta ebi janjaro ebi tajia. Nebi bagu gumuko guadako. Ndibiali bironji. Kubantu baga bila kone kota te yawera bivaga bila. Bayo manyi sente zage na mwebio. Ebyo sente zali bikiri. Omanyi sente ze twakunganya mu COVID okuyamba abantu omukulu gye yaziteeka manange na wayo. Yakubiriza musala gwa. Yakubiriza abantu ne bantu ne bawese. Yaya ziteeka wa. Kati je ngwe mu lwaba labaga abantu babongo. Bayi tembaliranga bakunganya sente. Eba yaziteeka wa. Iyo ni 20. Yaziteeka wa. Sente zali za kasi. Yaziteeka wa. Emotoka ne bilale byatuwebwa. Ibiti byatu ebintu yetu akumanya ebyakunganyizibwa manje byalaga naba ne kumajini yama gitswa gani kumaka agamaji tasola gatwala ne ngugambye bine byakunganyizibwa ama moto katula babo bale butono tuno buliwo unakubitiri wenyo roli musisinka ati byakumusisinka naline gwanga lifefena nawe profesa olina share mukutumbu mukwe mukole nsobi mboro kuba lutamaguze mupino olwecho yali na gushare kunene mu Uganda. Nzono profesa CMP alina kashare katono sina share yonye gwanga gwanga lya fefena. Omuntu oyo gwoyitako mukatale nakera kumacha nagamba mutansava nakera kumacha nagamba kibirango wawali sabiri mwemwe bombo nakera kumacha mutansava ntikansale nyama yangeno mperereka abana nenga asobola okuba omwange kitibwa abo boyitako abakyala mu butala awe bomba awo bwa ina maliga awo bewa feyo yonna ewo bulenza awo omusajja n'omusanga nga atunda nyanya awo atunda watermelon we kigere abo musoro bonna abo bawo omusoro olina okuba wa respect nga banansi naye mwe nyini nyi temukoze protection ati protection eriwa mwe lwaki buli kitunulira parliament bwa jana akolera ati institution izo naye azita kolewo enteka teka kinga abo musoro baba de kibana nga tana bakujja chetwa mugamba chetwa mugamba kuchimukola nga tana chetwa mugamba anti fenga parliament to pronounce inze echi system je balese imizewo e Kenya ekola e Tanzania ekola e ne basoka kisomesa yes yatandika dokola basoka kisomesa banansi nenga tibaba banga wano kubawa na ababa wano omusoro gwafuze gwa teddy mufaimba teddy mufaimba fine basoka kugama anti yes tusoke tutunulire vat ba charginga meka ne fine baji charginga meka fine nga tunajireto nokuwensonga lwaki gwo ololeza mucha fine yeye fana na bwetu omutumga yakati abada ino kumusoro wa milioni ya 2 na delay nga muko na atawa omutumga toli wa munana kinoja ndo chononye bononyi Kenya teri yonti bano balwana tebawa musoro ne batulimba wali wa musoro teri gudi abavu nti chimanya abavu ya gambe bakugashebe bya abavu bikoma makago. This is the Republic of Kenya buli muntu ajirina koshea. Ni wano nosanga n'abasajja na kukubulya wano we nafusanga omusajja nga profesa Mulamba bu Kenya mukwano gwa nga Museveni amulonze nti emuwabuziwe mukuru mukuzimba obutandalo sanitation profesa kunsiyo na kudala lyensi yona kumwa advisor kungola ya sanitation ndabira yansi environment bibira ne bibira lebyebo kiita oyo yasoma bibira amu musawo oba mutendeke kola bandi obo misalokatinga omusajja yasoma okutu yalibadde mutwala minister verese nga na minister ne kati naye amujoka former president nobanga mukulu akulonda mti mwabuziwe mukulu mukuzimba obutandalo nokulabirira simanye ntobazi basajja mu mutusa ne kati ya gundi doctor professor retired Mulamba omwoiza tugugana kuguzawo yensobi egwanga tutuse tutya wano bani abateme bibira bagendo kulaba kati gendo labe kitubulu aliyo kulina na state house bani abakitemye ntebe wano ntebe botaniko ibaji malawi gendo labo babajikabana tebava wali tebava wali buligoita ebigambo byayogera jakuulya wa akugamba gamba no kugamba no kugamba no kubikotuka ko wali eri
Gendo labe, abe gaba njiza botanical garden, jetuwa teka wez, evadewo garden ya feri, mwe mitie je dagalo kumare miyake jisuka mchikumi nga seka waka mtesa wajiriza. Eba nabazo kwa masibemo emiti ejikole dagala. Eje, iyo nanga tu. Botanical garden, chochua galo gama msebe nite asoma tema nchigambo botani chechitegeza. Msebe ni alimyewa. Ajigabye. Ajigabye bane bali mukujega. Mimi sofu la jidawa. Antika kati nkugambye ani minister wa lands. Mayanja wali. Uliko mwami mchala nabakoa. Agambe musebe. Abana temugabi temugaba. Nkugambye tebasobola chemvude nkugambye abasija bagabanya ensi ya fene bajisanyonga tulaba. Kati mkugambye botanical gardens ezate ko ne basombange emiti ejeddagala okuva mu nsi Mutesa yawawo ekibanja Mutesa naba botanical gardens abantu ne bava mu Amerika ne bava wa ne bajanga bakolera research naye kyabulambuzi kirungi nga kyabulambuzi naye yagabiddewo banne genda kutaka lye kazi lulina laba abaskoti jeberi gombiranga jebagendanga ne bakolera kazi bonna buli munene afunyewo wali bali mukugabana otumungena ne ntula ne ngambo ba enseno katonda ajikolimira bukolimizi na agama katuwa abasajja bano babasanya bibiki no inyo gyokozinga wanu oyina bano bogishenga nayo teba muzibe ba muzibenga ne muziba abaa okulira kubanga senga mu babangi baluta magozi nga nabalaba welako mwali badde mu kati musebe nya kugamba ati anti tulumirirwe ebibira byeguru nti nayo wano botaniko tujigabye tujitunze bajikula akulanye Ye mkulembeze kwe tusosoka. Kwa kati egulu temute mayuma anda. Ni hati kati unye. Wanoba jitemye mitinge mbuba kuma butonde buwansi. Nebateka wi programu ebye kia ye mbusima itu tongoza kusimba miti. Choke vile vyali ebya government. Babitema mwe miti ejiri nacho. Bateka mu karitunsi. Karitunsi wakula nga wabafuni ya wei chapa. Jendo tuke liye. Mbake na kusimba emiti. Mbake bubili bulama. Mbabu simba bati ya honga bubala bafana na. Chibabu simbi. Basimba karitunsi mutakari ya mweli ya government. Ebibira bebate gedenti kino tucheta ganga batemawe miti eje obuzaliranwa ngabatekawe miti jineji ejabwe eja kalitunzi gende yese sola beche bekoze kunyanja enyanja zinge byo byo kuba yatonya ngabuli nakugendo labe kampuni zabwe zebatadeo zeye kweka mubayi esese wanye karanga leyo maye karanga layo nayo yakabanja abasimbi yebinazi batadeyo makagu makampuni gaba na abasajja gola bagaliyo Ele chovola baba kufufu ya neba kufufu ya Ndukanga tewali ya kukubia Mkugabi ezo kampuni zawe Zawe buno bukolo kosi Ate bakola yo mkugambi Bulijaba ntubali babuliduwa kwa jebakole Ebibirebi okubera wo Goloza government Ama nwa watu nyamili mniwa kanti kampuni jika kileye ya Ebinazi Ete tuganye Ebinazi Ebinazi te tuganye Bukto naya Kendo ulabe wanuchebeko Na matubali mebinazi niwa kule wangwa kampuni Ziti we yale wano Wondana wabateka Ebinazi Kendo ulabe zo kampuni zawe Bano vayindi bawa kwa Simutawana ya kwenzi ya fojire sotia. Kwenzi ya fojire sotia. Gwarumbo mtu we guru. No mjaka amanda ngotu siri wazambo wanyi sabutonde wansi na ingo amanda. Amanda gatunda Saudi Arabia. Amanda gatunda Dubai. Amanda gatunda China. Nebakula muzino chako. Zino zeba mirango olido butua. Luwacho mtu weyo yeto muwacha aganya. Kakati emba denku gamba. Gendo tuke kumabida wanu. Mabida wa mwanyi. Mabila mmoja wani kwa wani awansao na marigama tukenda genda tukenda saidi ya rigi kampuni zawe zinezevi kani au siwe wali nga chifuri kini chwata nyege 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 alieri mbasoka yeri nyege nyege alieri mbasoka yeri ku River Nile jeva chitekangu chine chibira chirungi nyo chini yao chine chibira chirungi nyo chini yao mbamutemi mbamutemi elu kumuze mbamutemi kunguru kwa hali kunguru yeri munda mbamutemi kampuni zawe zinezevi kajyo zeva guza basi mbye mwe vikajyo yee vikajyo Era chebaja kana njaga osika ne mune ulaba kubaga. Ati twetta ati twetta naba koba mulaba by the way mulaba but she's powerless. Bano basajja bajane system wetusanyawo. Ne balonda abantu ntu abatetegerekeka ngabuli muntu omubuzo origini yebwe bawadde ekifunga tetegerekeka. Owayo ovaawa nga tetegerekeka. Ngagamanda babulabi. Yensonga lwaki nkugamba genda wane ekibira kyebujuko kimanyi wanusebo. Bujuko. Gendo ichirabu uchifanana. Na imu mkwanga. Mkwanga chi. Na mambewa nwariomu manji. Eyo nabewa mbimeso ni inga. Mkugambie. Eno parliament. Mwaka kati mtu wa de. Mkugambie seba profesa. Mkwanga yunga wabuli ya mchicho nechambi. Babisho puba numba bana. Juba sikanyi mbuli. Babisho puba numba bana. Nebangamba tubeira koku parliament ya fe. Ya beat. Kati eno tolo wazi anti njogira na mchara wange. Juba ni deputy speaker. Kukabanja kaka. Kaka poroto wa chikumi kuchukumi kemo ne mutulo chikulu amanyi welu tumene speaker mwali ne speaker baba de bamukubye kakati
chemukolo chikofalagala ko bwemuso andi zibika nze nade mugamba nze namwe baziza obutasiba muntu yabadde okwononeri nya bakita batya defamation namwe baziza nina mugambye nga nkwebaza okusonywa omukyalo ono ruhunde kubanga mwe namwogere nimizezi mwezo naye naye kinacho wachogere namugambye mwe namwogere nimizezi mu ruhunde lwali badde ku omutasa ngo musonyira neri munda niye mumanye nti abantu banje abanaku babonabona abatasobola kufuna bwenkanya oli abamu ne basalawo n'okwetta otera okulira abantu abeeyo kyomuliro n'owulira omuntu n'ava ku nyumba embeera etabuse abasijja tubalekera ensi tetugenda kutuuka okulekera mwami Museveni ensi yaffe nabanene ekyo ne batunasigala basatu bino babatiisatiisa eno bakitalo nnyo simanyi bwobogerako bajja kutemula bajja kuwa obutwa mukyusama moto ktuga nti ensi erina okulaga mu direction yenu oba oli bishop nga totuwuliriza gendo gyopageroyo oba oli musamize nga totuwuliriza abasamize benda babane hotlines totuwuliriza oba oli munnabyafuzi nga totuwuliriza ffe tujja kuwulya paka bwe munaamanya direction gye tulina okukwata ettaka lya Makerere aligabanye nalyo University wanu. University gena kudawa. Ati kugambe Makerere ebadde ne twakoma kulya ruzira.